Mwasize mutya njagala kubanga mbabuza ko mu kubuza okwenjawulo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwebale nnyo kubanga mugobera Uganda lifestyle. Nze Salina Sif. Nkaka santi chemukola kya tende era kya bay. Era nkaka santi mufunamu ne wankubadde oluusi tufunanga tubeeramu ne challenges. Fenna gye tuyita tubeera n'okusoomoozebwa. Nawe gy'oli nkakasa nti osoomoozebwa naye kakasa nti ne munno gy'ali era naye kwe kumukwayitamu. Naye kuguma bugumi n'okuba nga tempo z'embeera twongera kuba nga tusaba Katonda n'okumwekwasa. Kakati ebiriwo bambi waliwo omwana wa myaka 7 yabidde mu kidiba n'afa saidi za wali kabale kitalo. So ng'ate ebya Salongo eyeegaana abaana 8-10 bagenda maaso n'okuba ng'azaala. Bikyali biwanvu abaana baagala Salongo bagende ku ndaga butonde basobole okuba nga bakakasa oba ddala si ye kitaabwe oba Salongo yeesula mu bwesuzi ddalo newankubadde ate ebiriwo biraga nti ekyamazima kyandiba nga abaana bano 8 si ba Salongo nga babiri bokka be babe. Obujulizi webuli ate kwosa n'abo bagenda maaso n'okuba nga babanja abaana webali. Byewuunyisa naye nga bituufu. Kakati kansooke n'okuba nga tempo zi nkuwa omwana ono yagenze maaso n'okuba nga tempo zabbira mu kinnya. Omwana ono ye byamukaba Ian Dan era nga yadde azaalibwa mukulu byamukaba Dennis bw'ati yagudde mu kidiba ekigibwamu amazzi agakuba bbulooka bw'atyo n'aba nga teyakomyewo oba nga teyazzengulu myaka 7 gyokka. Onono yadalekeddwa mu nnyumba ne munne. Onono ye ne yeesoolobamu n'afulumamu agende oba azannye oba akole ki bw'atyo yagwidde mu kibiina. Baakanyizza kubanga bamunoonya ng'onono talabikako era bw'atyo kyaddaaki bamuzudde ne baba ng'ate mpozi bamutute mu ddwaliro ne bamukebera buli kimu era bw'atyo n'akwasibwa bazadde basobole okubanga bamuziika. Yabadde nno wa jjajjaawe jjajja yadde agenze ku church kubanga ate asoma obanga asaba bw'atyo ono n'ava ku munne n'agenda asobole okubanga azannya munaayitera asobodde kubanga ate avaayo. Era omwogezi wa poliisi mu kitundu ekyo eky'ekigezi eri mate yagezezaako okubanga ate mpozi atukakasa n'atuga nti n'okunoonyeza baakukoze ne bakizuula nti omwana munnange yagudde mu kidiba obulamu ne butasobola kubanga ate bwasigaddewo. Binonno abakulu nkugabi yadde Kabale district ewa ku kyalo Nyakahita mu ggombolola ya Kyannamira naye nga abakulu bo nga bo omukulu byamukama ng'abeera saidi za wali mu Lubanda district gy'abadde agenda maaso n'okubanga awangaalira kala mawulire g'okufa kwa mutabani we munaayite gaabadde malungi n'akamu n'akatono. Kakati awo ng'avuddewo abamu wategera ku mboozi Salongo yeegaana abaana 8 ayina abaana 10 ne Nabalongo we wabula ye akakasa era agamba nti abaana 8 baana sibabe era ye agamba ayinako abaana 2. Salongo ono Gerard Lwanga myaka 89 yatuukibwako ekikangabwa oluvannyuma lw'okukitegeera nti abamu ku baana baalina era baakuzizza sibabe nga kuliko n'abalongo. Era bino byatabuka ne Nabalongo we Nabalongo na Jjumba kwegamba ebintu ne bisowagana amaka ku myaka egyo ne gatandika okuba nga ate mpozi gasattulukuka. Oluvuvumu nno n'okuba nga ate mpozi byatandika 2017 embeera we yatandika okuba nga eyonooneka oluvannyuma lw'omusajja omu eyategeerekako erinnya erya David Ssemuwemba okutandika okuba nga alaalaasa n'okubungeesa n'okutandika okuba nga ayogera ku mwana gwe yazaala ewa mu maka ga Gerard Lwanga. Kakati munnayo omukulu agenda owulira mu binywero ewa gye bazungira eŋŋambo zimutomera maka ago nooleka waliwo omwana wa Ssemuwemba asiiba amuyimba asiiba amwogera. Kakati nno Salongo naye yazibukira amaaso n'amanya nti simanga ate mumaka munnayi nakyazaamu omugenyi gwe saamanya. Era bw'atyo Salongo yatandika okuba nga ate ensonga zino azigoberera era ye akakasa nti ku baana bano bonna baalina 10 babadde abalaba be nti 10 ayinako abaana 2 era abalala n'abagamba sinze mbazaala saagala na balabako
Ensonga zino nno zaawanvuye n'abakulu mu kika ky'emmamba Salongo Luanga gy'asibuka bagambye bano abaana tugenda bawanduukulula mu kika ne mu kitabo ky'ekika baveemu kubanga munnange bataba bafa tetuba tubaagaza kiti baba bammamba tuyinza kwesiba ku muntu n'oba omwagala oti n'oba gw'omukuzize n'oba gw'omwoze n'oba omuloze ku kkubo n'omuntu atasobola kuba wa kikaakyo okujja kwongera wa kikaakyo kaakati nno takoma kwoyo David Ssemwemba ekwo kubanga abanja omwana wabula waliwo n'omusajja omulala Chelsea Ssempijja era naye abanja abaana kakati ono kigambibwa nti ono yazaala n'abalongo okuli ne Kigongo kitegeeza nti ne mukulu waabwe yamuzaala kaitegeeza oli erya Salongo liba limuvaako n'addayo ku mannya ge agajeradirwanga simanyi myaka gy'amaze nga Salongo naye gaba gamuggibwako n'asigalayo kulya jeradirwanga erya Salongo ono n'alitwala Charles Ssempijja kakati abaana bo bagamba temujja tuzannyirako temujja tumanyira ebintu bino saagala mubizannyiremu nnyo twagala tugende ku DNA tukakase ensonga zino muleke kubanga mutuzannyirako ng'abaana abato mutuwanyise buwanyise ono atwale ono atwale tugende ku DNA tukakase ensonga zino olwo tulyoke tube nga ate mpozi tumanya ekiddako kati nno bino byonna okubeera nga byongera okusajjuka byatuukako munaye ne mu kanisa wa Father Paul Nsubuga era Nalongo yakkiriza okuba nti munnange yazaala abaana ebbali mu kuzaala abaana ebbali era ne yeetondera n'ebba naye munnange ensonga zikyakandazze kuba kati abaana bakulu beesalirawo bamanyi ekyokukola tujja mugamugambi nti akati genda kakati munnaye tokyali weeno nabo balina okumanya kiki ekyagaana buzibu ki kiki ekituyinza okukola actually mulimu ne ku byobugagga akatono ebintu bino sigenda kubanga ate mpozi biwanvu ya nnyo wabula tujja kuba tubabuulira ki ekinaddako bana abagenze mu DNA kubanga ensonga ziri mu mbuga z'amateeka yo yona abagenze mu DNA ki ekinaavaayo byonna birinde wano ku lifestyle nze Salina Sifu.